Mbude munange monsonge nene ziweta go kongere kumanya katongole vale na badala mwena lwachili abatava kumukutu gunoni na kubanga mbasima chama zima mutukole domoli mugwa manyi maulire getufuna mukwanu gwango kuva kuna timu gudwaniro gwanga lya Ukraine maulire kuva ku munda mugwanga lya Ukraine omanyi na gambye gajanga breaking news mpola abajja bagongera kubungezi kakati bakulaga HT kati mu kitundo kimanyi dwanga echemekola yivu abasajja bakubyo muzi mboguba demu nene waluwa chifana nye wano ndo zabonchi bala zekuba na mikuwa na batu gwile kuyutubo chifana nye nga chiraga omuzimbo guba demu nene abasajja nkugambi bagwanga lya Ukraine na uwa sobodo kubanga be zimba zimba ko tunulile chibuga no kiriza no gamba ye abasajja bakuru mwazimba mwebale na kati wakatuwe mizimbo jino jamirundi esatu abasajja chibaku abegwanga lya Ukraine wakatuwe mizimbo jiri esatu webateka command center number kubanga bali mazo kubanga bachitege dentist no command center ziba wanika nebajiteka kumwaliro namba 10 mwaliro namba 5 kuchizimbe fulani abasajja abarashe bazenga bakube bizimbe ebyo kati bawagika mu masekati ge bizimbe bya mirundi esatu wakati awunge wali command center ebadde bayamba ko kubange tunulire entale ze bitundu bine byo doni basi omurashya nayo ajiyuziza kanchiite kuyuza obakali chiite kusese bora Sese bode mkwano kwanga machagoru nako uruwale Labo utunulile chike chimazo kubanga chisituse In fact ndine chika nga techina situka Mfufu yesoso kubanga situka Situse neji oke yore kira techi zimbe Chwanvu dara eche wanise mubanga Then kati uruvanyuma enali neji oke tandi kukubanga buweti eteta Basajja bakuru abigwanga eliarashia Mudachika makumi ana emabega Bavu deyo nebatuma musajja mkulu Lieutenant General Igor Konashenkov Ya yogedi la Minister of Defense Eye gwanga ya Ukraine ono njagalo chimanye yajogerira kati ebikwekwete bitambula munda mugwanga eriya Ukraine ne yajogerira Minister of Defense ya gwanga lya Russia Kaloba Dotia Dotia omwogezi wa ministry ebyokwende byogwanga lya Russia Lieutenant General Igor Konashenkov eranga yajogerira ebikwekwete bigenda maso mugwanga lya Ukraine avuddeyo na biranga bwati atangaza ba maulire onagamba nti mu kireke kesezo lunako olwa lero abasobodde okwongera kubanga balondola ate nnyo entambula eza majage gwanga lya Ukraine abalina ebifo already badde bamazedde okubanga lwakiri bategeddeko ebyo nga biyina okutajetingibwa nga majega Zelensky abyegeso myogezako kubanga basinziramu oku bako mulimu go bakola oguyinzo kutwala ganya majage gwanga eri Russia era kibakozi bagambire tujja kubanga tubugumye mboge abuli kanyomero konaka tutege mucho nechi na tukosa akasani do kubanga kakubibwa na yeno je Twitter command center ebadde te ku makwecho wabula ebadde yafuka na da eterekerere ebyo kulwanyisa abasajja abegwanga lya Ukraine batugamba ebyo kulwanyisa ebivadde biva ku mawanga agabazungu nga bituukira mu kifo echo kyennyini kati mu kutuukira nga bava okutandika bid distributing nebigenda mu majiga ya Ukraine agabadde gagezako okuzoganya Ukraine agazoganya kitundu kine che Kalisoni ebadde sibuka mu masekati gebizimbe bine bisatu awabadde command center kale ngebyo kulwanyisa ebiva abetaga masasi betaga chichi nebiryo kabisimbula okolekere kitundu kino kimanyidwa nga lwakiri eche Kalisoni Kalisoni jukira chafu se wachirwanire amajega Russia gagamba ono tetusobola kumuva amajage gwanga lya Ukraine agaba sindikiriza bagamba mujja genda naye abarashya kati basimbye naka Kongo kati gana majega Ukraine agagezako kola counter offensive operation ababadde bagezako kubanga lwakiri basibuka Michael Ayivu nebali okabasindika amanyi gonna agagendo kutwala ganya barasha mu kitondo ekyo abasajja abo mukago gwanna tubaba no balaba na European Union waliwo bitongole byabambega mawanga gano ebifulumiza alipota naye nga bagitadde ko mutwe Russia wants to destroy the West ndi Russia eyagala kusanya mawanga gafaga abazungu Jokira ne Russia ne yebadde egamba nti bana abanato ne European Union abaluubirira kwagala kukakanya Russia kujinafuye na bichi kati abasajja bagenzo kuba mutochi bagambye nti Russia erina ekiruubirirwa ekyokwagala okusanyawo amawanga agabazungu Russia's brand us as its enemy bamaze kubanga batutaddeko ekigambo ekinene nti fe balabe baayo and Russia wants to destroy its enemy kati bagezaako okulwana okulaba nga basanyawo omulabe waabwe Russia brand is
mawanga gana agabula yangave ya enemy nti aga mawanga ge marabe gafe kati Russia erine nteka teka na mutaye kamu master plan yawe yoku sanya o their enemy that is us yefe not and the western community yefe wagaro kubanga basanya ani agaro basanya umusaja mu Russia bamu yitamu Putin chini kati mbitundu mkwano guange guwa tugobedida evya South Korea basaja baje yevyuma abasajja bajeye ebyuma akyenda bakoburabi wano South Korea machaga runaku lwa kubiri tandise nate entekateka abaziita hoguku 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 obakitegeeza kinkya kinonyereza ko hoguku naye nga entekateka za military duriru abazitumye hoguku ha batandise bubi nnyo bajeye ebyuma ndaba wano bagamba anti nuclear and missile threats okuva mu gwanga eriya North Korea tetukyasobola kubanga tutula butuzi haram abana abo tuina nafe okubala gw'omutima bajja kulowooza aba Kim Jong Un ntino bakitalo nnyo omanyono omukulembeze omujja gubalina yavaayo n'atuubizanga yakayingira ku bukulembeze yagamba nti ebyo limujja ibyo abadde akola oyo musajja naleka muleke Kim Jong Un yefuro wechitaro natubonya bonyo natya kubunkenke ngajeta mwanukura nzenja mwanukura buli chakole chobusiru nganze nkola ye chobujega bwatu boyagamba akola ye chobusiru chimunga nze nkola ye chobujega bi cha mirundi ebiri kaola abantu bano bene nyogende tosobola kuba waka ne bakuta era buli kasera bagamba bamongereka sawa bamongereke no babuza ntu waba mwana bwa chitawo ukiriza bamukuru usanye Mwankuru usanya. Kama katonda abankumi lorungeze, mbagaliza okusiba bulungi. Bwekuna bakwe kusima kwenga tuwado bulamu nobu sobozi, tudemu tukwataganoru nkurencha. Insha Allah. Kale, akukume na angankume. Tujja kutandikira tujja kutandikira mikwano janga babira nangu ku YouTube ya feno, ajibujja kawo musawa anga kumi insha Allah.